eggulu bayimbye ne baanaamiriza ensi. Abamu ku balamazi ekinyegenyege ne kibakwata ne babegattako. Eno ekwaya yavudde mu ssaza ly'ekkotido nga yeyayimbye ku kigo ky'abakatoliki e Namugongo. Kyokka olunaku lwaleero bano be bamu ku bantu abaali bakonkomalidde ku kigwa ky'abajulizi e Namugongo ng'ensimbi ezipangisa bbaasi okubazza ewaabwe zibabuze. Eyakuliramu abantu bano Margaret Akira atutegeeza enkya ya leero ng'embeera bwe badde babijjiridde nga basobeddwa engeri gye banazza kwaya eno e Kotido. And we still request those we wrote the letters to, those we extended the hands to come to our head so that we are able to fill in where we have the debts. Especially now this morning, you have seen these people, there are many. We used to 4 buses to transport them to Kampala. But now this morning we have a challenge. We need another bus to take the remaining. Wabula bano tubaddewo kama kizibu kino kuba wabaddewo n'abalaba kyakonkomadde. Batu abasirikale naye tebatuyamba bali awo ku geeti batuleseeri ababbi nga batukuba emiigo batutwalako ssente zaffe naye siugamba ti tugenda Namugongo kulya embizi wabala abantu abaadde Namugongo bonna nga wetuli wano bwe tuti fena embizi emuyinza kutumala wano nga bwere enkola y'abavubuka abamu abagala ebyobwereere bano abavubuka poliisi baguddemu ku makya ng'ebalanga bubbi. Yeah, even went and reported to police and they told me you go back now, to Namugongo. Now, why do you remain here? You are the people terrorizing us around here. I went to police. Abakulu mu polisi bategeeza nti bakwogera ku ngeri Namugongo gy'agenzemu olunaku lw'enkya oluvannyuma lw'okumala okwegeyamu. Kyokka obukoowu bw'eggulu tebuli ku balamazi bokka. Bano abapolisi twabagwikiriza nga bali kwekatankira walagi okwemalako obukoowu. Baba koze Namugongo baade mu kuyoyota kifo kino okulaba nga kiddawo nga bwe kyabadde. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Akawungeezi.